Mwami yori kaguta tibu havura. Natoto vude nempulile vigambo vye. Vye yogere demurukunga na uruwa vade Zanzibar. Kabaji aganye miaka ankaga. Ejio kwetu wala. Fe wane Uganda. Wali vade na fe. Buli muenda Oktoba wa buli mwaka. Tujaganya nchuka chuka na nkula kulana. Ebirete duwa mu Uganda. Na hivi mbi. Febuli mwako guitao. Ate mbera yeyongera kubera mbi. Egwanga lyali wadde litendebwa nti ligaggawadde. Lyeyongera kwavu wala era lyeyongera kudda mabega. Tweyongera kubera na mabanja buli mwaka. Era nja kubagamba nti emyaka gyonna gye tumala. Buli wetuuka olwa mwenda Oktoba. Twaligambye nti lunaku lwe tujjukira nti tuli independent. Kitufu kiri nti lunaku lwe tujjukira nti obulamu bwaffe buli mu matigga. Omwami ono bwe yabadde ayogera, yayogedde ku kigambo unity. Era nga unity ye yagyogereddeko ddala ng'agamba nti amawanga ga Africa abirivinga nti nno gayina kubeera bumu. Njagala tujjukire era tuddeyo ku emabega katono. Omwami ono yali teyeekuba nnyo ku mawanga agamwetoolodde era nga tawa nnyo na attention nga bonna bamubirivingiramu nga bamulabanga empagi ruwaga. Kabuli muntu yenna ku lukalu lwa Africa okumiitinga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa alabanga alabye omuntu omuwendera ow'ettendo. Olwaleero omwami ono kati yayiga abantu beyalinga oba abaalinga bamulabanga ekirooto kyabwe. Olwaleero ate ye baalabanga ekirooto. Kino kijja kitya? Mwena mmanyi bulungi nnyo nti omwami ono kaakati tumubalenga munoonyi wa bubudamu. Ali mu kunoonya weyeekuba. Ali mu kunoonya waddukira oba ali mu kunoonya obuddukiro. Ali mu kunoonya obujjuni oba obuyambi. Oluvannyuma lw'amawanga agali mu international community okutandika okumujjako engalo. Otandikidde okulaba ng'omwami ono preaching nnyo enjiri eya unity ku lukalu lwa Africa. Achali damanga manji nyo agenja ulo kulukarua Afrika luna. Ninge vigendele luavye. Mbu bia kuwaide ninga market. A replace. Nge kali akatale kava daina. Mwanga gana agebulaya. Agamwe gobieko wa agamwe jieko. Oba agamwe tadeke mbeera obutaddamu kutradinga nago. Mwali bade mwenyaru achi. Tuvera nenkula akura. I mean nenchiko nyingi nyo. Mugwanga Uganda. Olwaleero waliyo olwannamu era luli mu kutinta lwakatandika leero 12 waliwo olukiiko olwabaddewo nga luno olwannamu terunajja ate ng'era olwannamu bwe luggwa waliyo olukiiko olulaleero olugendo holding bw'entebe. Ebigendererwa by'omwami ono byakulaga nti Terra Alert ebadde mutekebwako UK na America teina impact oba effect. Afuba nnyo ku invitinga abagwira okujja mu ggwanga lya Uganda na ddala bakulembeza banne n'ekigendererwa eky'okulaga amawanga gali gy'abadde generatinga foreign revenue nti wano mu Uganda temudduka buli kimu kiri okay. Nti omuntu anaalabanga abantu ab'enjawulo bajjumbira okujja mu Uganda ajja kuguma omutima agambe kirahika government yaffe byetugamba mbu Uganda mbi bikyamu. Omuntu tugamba okuva mu ggwanga eri America oba UK abadde ayagala okukola investment mu ggwanga lya Uganda bw'alabanga abagwira bajja buli lunaku ajja kugumira okwo agambe nti ndaba n'abagwira bagendayo government yaffe erabika etulimba. Yagala okubalabula nti bino byonna bigendererwamu okujjawo ebyo ebyayogerwa n'embeera eyamuteekebwako amawanga ag'e Bulaaya. You know, luckily enough nga bannayuganda njagala okubagamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeerabira ekintu kimu nti ebigambo byafuluma ya buli lunaku bikomawo in the long run. Ekigambo unity
avudde mabega nga akiyimba kuva 2-6 nga ayogera ku unity naye abakubeera nga ddala yali ayagala okubeera nga abantu babeera obumu yali badde tatulugunya ate bamuvuganya unity erimu n'okuleeta abalabe bo n'obategeera n'omanya ki ekibaleetera okubeera abalabe bo bobanga gwe abakolako oba abakuvuganya otabatte obaggalina mu makomera Uganda omuntu avaayo okwogerako ku bituufu afundikirira mu kkomera bwakwatibwako okujjako nga yeekukumi bw'atakwatibwa bwabanga Mukama Katonda amuvuddemu afundikirira magombe kubanga bangi tubalabyeko nga bafa ba government critic nga battibwa abamu ne bafundikirira mu kutulugunya okw'enjawulo abalala ne babulawo ne tutaddamu na kubalabako naye nga beerabidde ekintu kimu nti awamba ne gwe bawamba in front of God fenna tuli kye kimu and at the end of the day gwawamba n'omuntu n'abulawo complete ne bataddamu kumulabako time etuuka n'ogenda ekyabantu kye twerabira naddala bwe tutuuka mu bifo ebya waggulu kati nga b'olaba abajenera abamu abaamagye aboogera babalaata mujjukira ebyakolebwa kufa kwa Eritumwine tebaamukolako fujjo kubanga baali tebamwagala nedda ebigambo bye byamulondoola ebigambo bye byaleeta efujjo eryakolebwa abantu ne batuuka n'okulya ente abantu ne batuuka n'okutta embuzi abantu ne batuuka n'okutta enkoko nga bajaganya obulamu bwe olw'ebigambo bye yayogera nga bagamba nti omuntu yagamba nti nno ab'ebyokwerinda balina eddembe okututta oyo muntu kikaaki kati bino ebigambo by'omuwulira mwami Yoweri Kaguta Kibuhaburu ayogera olwaleero ebiri kifuula nnenge ku bye yakolanga edda ne byakola leero kabeere kabonero akalagamu abali mu NRM nti obudde buweddeyo bagamba nnyo nti bw'olaba ng'omulwadde abadde nga talya ng'alidde emmere n'agimalako n'akugamba n'okumwongera ng'abadde talya weekengeremu tandika oteekateeka ezigula embugo oba koofiini kubanga omuntu oyo aba anaatera okwolekera omugongo gye gutambulira ng'obwato aba akuwa kabonero nti oli mweteefuteefu omulwadde abadde ku ndiri ng'ali bubi nga n'okulya talya bw'atandika okulya n'okunywa n'anywa n'emmere n'agimalawo n'okutuula n'atuula n'atambula n'otambula ng'abadde tatambula oyo teekateeka n'abantu ababikire bateeketeeka amabugo agagenda okuyambako muwerekera kati ne mwami Yoweri Kaguta Kibuhaburwa olwaleero ali mu kubalaga bubonero bwemutannaba kulaba mmwe abakola naye kyannaku nti bagamba omuntu tekiba kyangu ye kwetegeera na kwemanya bambi naye yandibanga abyogera naye nga tamanyi lwaki abyogera mu budde buno era lwaki abyogera bw'atyo naye ffe abamulabira eno ewala bakritiiki be ffe tujjogamba nti omwami oyo ali mu kulaama era mugenda kulaba eggulire olumu nga lijja nga ddene libwatukira eggwanga bwe paba babagambe kaawedde mudda olunaku olwoba luliba lutya abali baawo babalibeera batya oba balirutwala batya Mukama Katonda yekka y'amanyi naye nga wekutuuka ku preaching unity mwami Yoweri Kaguta Kibuhaburwa abanga atulaamira kubanga ye ng'omuntu tatulagangako unity naawe alangiririrawo n'empalana ayimirira ku media n'alangirira empalana kwabo abamuvuganya kati oyo muntu kyayagala obwegasi oyo anyway embuulirire tefa yonna abali mu NRM mugira mbeerayo feno tubalinda tutambude ne Shei Ashraf omulombi w'edduwa gw'alina amajinni ebiteega ebyekika bikubonyaabonya oli bweru wa ggwanga oba oli mu Uganda mukubireko
ebya bimalanga ojja kubeeranga embeera edda mu nteeko. Tudingane mu video eddako mbeere bulungi. Mwerabu.